Wano waliwo ekitagatta bantu bange. Ku misango gyonna. Waliola vyeko omulamuzi. Jabeerera ne interest. Mukweyimirira. Kw'omuwawaabirwa. Naddala omuwawaabirwa nga vodde. Kabaka. Ngawe mudde kabaka. Omulamuzi n'amuwa obudde ku lunaku olusooka nti abakweyimirira baluwa. Where the sureties for Mr. Mstana? At least give me 2 sureties. Let me have a look at your national identity cards and the LOC letters introducing you and introducing the applicant as per the bail guidelines. Kambuze, polisi yatugamba nti yakwata pulesa ku lwakwemulugunya kwa Buganda. Bannange, ebibadde mu kkooti mubirabye bulungi. Mulabyeko omuntu wa Buganda yenna nga alina kyayogera ku nsonga eyo. Tuwulidde ba presidential advisor. Si Buganda versus pulesa. Mu kkooti olabyemu omuntu yenna ow'enkizo okuva mu Buganda. Bano ba nkoba za mbogo, abooza manyi baffe waligwa wendigwa. Olabyemu omulangira oba omumbejja. Olabyemu abeefuula abalwanirira ebya Buganda. Baganda bange bw'oba oli musiraamu oba oli mulokole, fukamira osabire Obuganda. Bwe buba tebwebase, Obuganda bwafadda. Bwe baba abawoza w'oligwa wendigwa. Abawoza tuli balangira, tuli bambejja, tuli bakife, tuli baganda, nga ku kkooti ebaddeyo basiya zina bayaye. Gibaddeyo misege. Nga bwe babadde ku kkooti, Obuganda bwe buba tebwebase, bwafadda. Nga tulwaye omwana yavodde kabaka. Abawoza wendigwa oligwa. Olabyeyo wenkizo. Owennono. Olabyeyo wensonga za Buganda mu kkooti okuleka emiyayu. Okuleka emisege gyaku n'abasiyazi. Nze mbuulira gw'olabye. Wadde mu press conference owulidde Buganda eyogera ki? Owulidde Buganda eyogera ki? Kyovula bambagamba ebintu ebimu tubigende siro. Tujja kubeera serious ku bantu abatali serious. Kubanga kankubulire ebintu biri fane. This is not the first case je twakawulira ng'omuntu avodde omuntu. Mwe mukwata mutyo musango ogwa Buganda yonna ogukugwasa abantu abanoonya amawulire. Kuba si ye case yokka gye basoose mu kkooti katubuuze eya simple care yagwetya. Tali bweru. Chumi tali bweru. Sefuko tali bweru. Kakono tali bweru. Abo bonna bazze tebavvoola bantu. Kati mbaku, mbebali ne mukesi ya Buganda. Zechopola bandaba gamba nebi ntuzi. Mala kulaba nyongo oli serious okubaku nsongazi. Nebi nebi kola biti, ebi kola biti, ebi kola biti. Bwoba oli musilamu oba mulokole, gwefuka mira, sabiro Buganda. Bwoba te bweba se, Buganda bwafadda. Gwe kitunuli lobo tambi webulira bebi bade kukoti. Umbuli lobo wali uo Muganda wenkizo. Miya yuje jibade jirwanire yu nabasiyazi. Babade ya bantune webuza yu vayingira munsonga za Buganda. Beno onye zebi ya wabano unya kamera. Sewa Buganda mubuleke de miya yu. Wamaze nja kubajukiza nyo. Muve kumukusamala mujemba tuwale bweru mukole. Staff eve mirimu ya jimpade. Bakubireko wama kunamba. Noti musambunya. Noti nya, noti musambu nya, noti mukaga, nsambu mubili, nkaga munana, inya. Oba, oba noti musambu kaga, nya kumina musambu, ana mutano, abili mumusambu. Jakuba bafuna butere, vaine mirimu jaku weiti, abawala n'abalenzi ba waiter, neba waitress, neba kirina. Sala lali milioni bili, mutambulirawo, interview okola, sende zote kamu, umaze kufuna kuvisa. Bagambe nti Calvin Kayanja blanda ambasada wa mwe. Ya nsindi se wano. Eraba nange chiganye chona onkubida. Onkubida nenjogera n'omukulu bwa abakozi bakutawanya tawanya. Ntegere kese. Neheze ndabaga ebintu bya presa. Mubigende siro. Mubigende siro. Mujja kumaliriza. Ye wachi nye yongera yo. Nekwe tunulire bibaddewo na ombolire. Oba Buganda yeri musangogo. Bankoba za mbogo baffe baluwa. Olabye yo mulangira. Wadde akwatwako wensongo bolabye basiyazi bebalye bebaluwanire.